snap mugamba bulungi apparently nabadde manyi olutalo lwa Richie-donzella za wedde luwedde ndoza mulabye ebifulumye naye banange ebintu bino banange mwe tebibaswaza tulina okwegendereza abantu betuleeta mu maka gaffe abantu betutwala ewaffe mu bazadde baffe ebintu nga biswaza Donzera yagenda n'akwata Richie n'amutwala ewaabwe waka Richie atuuke waka waba Donzera nga wafu yafulumiza ebifaananyi bya Donzera byonna aleeri alimu bitambuza amugeya ewaka entebe z'abadonzera oba njulifu buli kiwamu wakyafu ewamami we ennyumba egudde biri eri byonna babitambuza kandeteko ebimu naye nga banaye it's sad tukule it's really sad then wano bali bagenze wamami we ebyo munnange entebe ziizo buli kimu kati balimu okufulumya bifaananyi ebiri ina efaananyi ng'omanyi abantu batabuka bagamba oyo talina kyatugamba alina ssente lwaki tasooka kugula sofas alina ssente enjitwa gipeyintinga balina ssente lwaki tebagula dining katobedda be bali mu kwevuma nalabe ne voice notes za Donzera nga zitandise okutambula Donzera nga yeegayirira omuteramu amafuta oba yali yeegayirira ani oba Juli byonna biri eyo ngaagala batwala abaana kyagamba yagambye Juli zawedde nti Juli zawedde yeegomba abaana be kubanga abaana be bakola ki basiiba eri balinganga bakadibi ba celebrate kati voice notes nga yeegayirira abaana be bagendeko ewa Juli zonna zifulumye zitagala kanzi noonya bazanyemu awo n'abaana bwe ngenda kweyakuti obona nfunirayo olwataano lw'amafuta awo biki biki oba tunaagenda ffenna kyonna kyosalawo oba tunaagenda ffenna so nete baana abalasita bazanyemu awo n'abaana bwe ngenda kweyakuti obona nfunirayo olwataano lw'amafuta awo biki biki oba tunaagenda ffenna kyonna kyosalawo